Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe nketta mu bizinga. Bwe twafundikirira ekitundu kyaffe ekyayita nali nkyali mu ddukadduka na kubeera nga nkyali mu kwekweka olw'emitawaana egyali gingwiriddeko mu nnyumba nsiiti gye yali antutte olw'olukwe olwali lulukiddwa muno nno nga mwe mwali okubeera nti bannyagako ensimbi zange n'okubeera nga baali baagala kummezisa mu kamuso. Nasobola okutitibana mu mbeera gye nalimu ne mbeera nga neerwanako masajja ne neetaakuluza ku bajambula bano era munnange okugwa kwe nagwa nga nsimattuka okudduka tekwandekera linnyo oluba lwali lwekaase n'okubeera nti omumwa gwonna nali ngwasizza. Nasobola okubuuka ne mpita mu kadirisa ne ngwa ebweru n'oluvannyuma ne waddawo omuyiggo ogwali ogw'okuntaliza nga banteeberezza okubeera omubbi era muno nasobola okubeera nti nasimattuka n'embeera nga nali nkyali ku muti waggulu gye nali nfunye obubuddamu. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokuna eky'essuula yaffe ey'okusatu abajambula bandeke sseke. Nawanuka ku muti mpola mpola era nga ntuuse wansi nabambagga nga nsotya ndaga mu kibuga. Waaliwo emmotoka eyankuba ewala emmeeme nagyekangira ku nnyindo bwe ntyo kwe kutebaateba nga neeyuna ekisomero eky'ekyangaala ekyali okumpi n'ekkubo. Mba nkyeyokya ettaala ne zimulisa naye emmotoka yayita kkutwe mpozzi nayo yali biyita ekiro anti ekiro kitwala. Obudde okugenda okunyiimuulamu buti nga ndi ku luggi lwa musawo munywanyi wange gwe nalowoozesa nti eggaali ye yali entandaggidde kawuuta byantandaggira ente mu lubiri. Bwe nava eyo nga mmaze okujjanjabibwa ebiwundu okwozaayoza ku byambalo byange n'okuwolebwa ensimbi nga nserengeta wa taata. Nga ntuuse eyo bwe twazirundanga ne bajja bangi okundaba olw'okugira nga nkyakulikayo mu nnawookeera w'olutalo. Abamu bajjanga kusunga, abalala kubagulira magengere n'abalala kubalombojjera bya lutalo oba ebifa ku ŋŋanda zaabwe. Newankubadde nga abavubuka abamu bandabikiranga abamanyi ennyo ebifa ku lutalo kumpi ku nnenkana okuggyako okubeererayo ddala, nze bwe nabanga mbanyumiza ne bye bamanyi nga mbisavuwaza mu ngeri ya kitalo bwe bityo ne bifuuka nga bye baali batawulirangako. Bwe nagendanga ku mwenge nga ngula muyiiro ye ng'ate wabaawo ayogera wa basajja bo twaliwo tolaba emirembe okukyuka n'embeera okutwefuukira ne zigoozitaana. Bannaŋŋanda naabo bwe baasuulangamu akayimba nga bwe bambimbijja bambiyita ng'olwo ntunula mmema ntambula ngaaga nkemba era ddala nga nzindiwo. Baayimbanga bwe bati: Abaseveni balina ensimbi, embuzi agula nsaata n'esalwa, endiga agula nnamba n'etemwa, muyira asiba amusibe n'atona, atambula akaga wamma n'olaba, atunula amema wonna waayita. Naye ng'ennaku zange ez'okuwummula zigenda zikeewa, ensimbi zaatandika okunjabulira n'obutakyanjitaba era n'abakoosi ne batandika okunsoomozesa obugambo bwabwe nti Abaseveni abadde abajja kubba, alwaleera abaana b'enkere banyaga, abajja ne kabuuti bazitunda, alwaleera abaana b'enkere banyaga, essaawa n'amakooti babitunze, alwaleera abaana b'enkere banyaga, bassebo babazeeyo bajja kubba, alwaleera abaana b'enkere banyaga, abajja n'amataayi bagasinga, alwaleera abaana b'enkere banyaga, mutusundira omwenge nga we mwaddira, alwaleera abaana b'enkere banyaga, Omuseveni agudde n'amagatto ge, alwaleera abaana b'enkere banyaga,
mutukonera nga tululijjo alwala era abaana b'enkeri banyaga bagire babazeeyo butasibula alwala era abaana b'enkeri banyaga Omuseveni omwavu yatusibula alwala era abaana b'enkeri banyaga Abaseveni abadda bajja kwetta alwala era abaana b'enkeri banyaga ekyaddala ababazeeyo bajja kubba alwala era abaana b'enkeri banyaga. Ompuliriza omulungi bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essuula yaffe ey'okusatu. Nyongera okukujjukiza nti ennyimba ezo ze tujja tusanga weewaawo be nnali nabo mu katabo Omuzimu gwa Kasooba. Nabagamba si ye nnyimba yaazo entuufu oba si gwe mudigido gwazo nga bwe zaayimbibwanga, naye olw'okuba omusajja omukalabakalaba ngezaako okutetenkanya n'enjiyizaawo boolyawo kye ndowooza nti kye kiyinza okutuukirirawo ne tweyongerayo. Omuntu omu ayinza okubeeyo ng'oluyimba alumanyi n'agamba si ye nnyimba yaalwo, era tukwaniriza otuwabulemu tusobole okutereeza ennyimba ezo. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okuna, ag'ekalungu gatutigomeza ku mufu. Mba ntandise muli okuwulira nti ennaku zange ez'okuddayo mu magye zaali zeekunyizza nnyo, encuku eneetomera akaalo k'ewaffe. Kafeenya ne Bulago Kkeke baali batabani ba Nkutu Nkadde naye nga si bannyina omu. Bombi baazaalibwa Jjuluno nga Ssematalo Namuzisa eyasooka abindabinda era ne bawasiza kumpi kumu. Embaga zaabwe zaali makeke era kaabula katazinywemu akende ey'amajanja, anti kitaabwe Nkutu Nkadde eyali bigegere mu kitundu ekyo yeenyigira mu kuziteekateeka. Newankubadde nga Bulago Kkeke yali omuto naye yasikira obutitimbe bw'ebintu bya kitaabwe, ate ye mukulu we n'asikira entebe. Kyagambibwa ng'olw'embojjanyi, okukyukyana n'okutoŋŋana ebyali wakati wa Kafeenya ne kitaawe nga togasseeko bya nziro Kafeenya bye yakola kitaawe bye byamuliira empinga n'akotoggerwa, osanga mbu yamukwata mu kirevu. Okuviira ddala ku lunaku muto we lwe yafunirako nnamunkunkumbo w'ebintu, Kafeenya yalabika ng'emmeeme emu ebisse, era abantu bwe beewaga ng'entabaaza bakadde nga bamulangiriza nti nnyina yawumiriza muwumirizi omwa kitaawe kye baava bamumma ebyobusika. Bulago Kkeke lwali lusajja lumujongobya era luyongoyongo, lubereezi, lusaazesaaze, luntululamu, lukwatampola era lwa kisa. Bulago Kkeke ne mukazi we baali Nnalunga n'Ejjuuko enda muwogo, anti mukulu we lyali ssajja linnamudiguli lya ggume litunuza kabyo na lunkanze ate lya kinninni naddala eri abaali batalimanyi. Bombi nali mbamanyi bulungi kubanga twateranga okusisinkana mu butale obw'omubuulo nga sinnagenda mu lutalo. Olunaku lumu nga tumaze okulya ekyekiro ewa mukulu wange gye nnali nsula era nga nzanyiikiriza kawala kaffe, omukyala yaggulawo olujjazeeyo essaaniiko mu ffumbiro era atuleetere ku kakaawa kaffe tukkirizise emibwasa. Ng'ayimiridde ebweru w'oluggi aluggulawo, omukono gwe ogumu gukwatiridde ekibbo kye yali awambaatidde n'omulala nga guli ku munyolo, yayita mu ddoboozi ekkangufu nti, "Mwami, mwami, olowooza ennyumba ya Bulago Kkeke tebagitisse omuliro?" Ko mwami nti, "Ki? Ennyumba ya Bulago Kkeke oba ogamba ffumbiro?" Ko omukyala, "Nedda, nnyumba ddala yennyini yejja, jangu gw'olabe. Laba nnyini n'ennimi z'omuliro." Nze muli naseka ekimugunyu nga sikkiriza kubanga nali mmanyidde ddala ng'ennyumba eyo ya bbaati. Omwami yeesimba mu mabega g'omukyala era ng'ayisizza amaaso ku kibegaabega yajuuka nti,
Nyumba ddala yeeteta. Luno lwali terukyatumirwa mwana. Nabagalira omwana ne neeyungako n'ensingo ne nnuula, era nga mbeenyigirizaako nawaganya amaaso wakati w'emitwe gyabwe, ne nnengera ennimi z'omuliro nga zisuukira, zibooyaana, ziyaayaana, zisoomya, ziwamatuka mu mabaati, era agamu nga gabaluka gamansuka gagwa eri. Akasozi konna kaali kafuuse kimyula, era nga n'ensasi z'omuliro zigenda buleppa, naye nga mpaawo kanyego okuggyako okubanduka kw'amabaati, mpozzi n'okuyira n'okwesooza kw'ennimi z'omuliro bye wawuliranga. Ampuliriza omulungi, sijja kuba mulyazaamaanya singa nkuleka ofunemu okuwummulako. Tujja kutandikira awo bwe tunaabanga tufunye akadde akalala. Akuume atakuumira mpeera.